Bwaneko abatali musanyufu, Biraro abatali musanyufu, Mabirizi abatali musanyufu, bagende mu kkooti. Kkooti bw'enaalema, ndeni tugenda kulaba emitendera emirala gye tusobola okukozesa okukyusa obukulembeze. Naye si kugamba tugenda kwekalakaasa tuyite abazungu batuyambe tukole kino tukole kino ebyo twagala bijjawo tubeere n'emirembe. Naye kye twagala kusooka okwesonyiwa be bazungu abalemedde mu nsi yaffe abazze okumalawo emirembe abazze okubba abazze okubba ebyobugagga baffe abalaba nti Uganda tesobola kubeerawo ng'erina emirembe. Y'ensonga lwaki ffe ng'abavubuka tuzibwamu okuba omulanga okukunga abantu bagoba abazungu batuvire mu nsi yaffe kyemanyi tebawira Luganda ne bandi badde bankwira bulungi ne batandika okulinyinyi ne batuvira. Bwe batakikola tulina amabaluwa ge tubawandikidde wano tugenda kuwandikira kkooti ez'enjawulo neza International Committee tuziwandikire ate naffe ffennyini tuyinza okwekolamu omulimu era ne tubalumba ne tubagoba ne tubakuba empi ne bagenda. Tetwagala kutunuulira budde mu nsi yaffe kutabangula mirembe.